Akabenje kano kavudde ku motoka namba UAR 689L ekika kya Noah ebadde eva Kampala ng'eyolekera Masaka. Bw'etomedde pikipiki namba UDK238T ekika kya Bajaj Boxer ebadde edda ku lw'e Kampala agibaddeko n'embeta ento okugulu ne feesi. Akabenje kagudde lungala mayiro 21 ku luguudo lw'e Masaka. Abaddewo ng'akabenje kano kagwawo bagamba nti ddereeva wa Noah yabadde agezaako kuyisa mu kkoona erungala, bw'atyo emmotoka n'eyabika omupiira n'alumba owa ppikipiki emabbali w'ekkubo n'amutomera n'asigalako kikuba mukono. Bwe yabisa omupiira ne crossing ekkubo n'ejja esanzeyo wa boda abadde n'adda Kampala eri eva Kampala wa bodaboda adda Kampala naye. Atomeddwa ye Mukasa w'e, nga mutuuze w'embaale mu kibuga ky'Empigi era abadde agenda kuziika e Katende. Mukasa abadde takyategeerekeka era ng'asigaddeko kiyiriitira asoose kuteekebwa ku loole n'addusibwa mu ddwaliro Empigi gy'ateekeddwa mu ambyulensi y'eddwaliro n'addusibwa mu ddwaliro e Mulago nga taasulewo taasiibye we yali ku mimwa. Mugonza Andrew yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV.